This is Ground Media UG. Kakati munkoze by'okunteka mu kamera. Kwanza mbajuka ebintu ebinkwata ku mutima, bira ku mutima gwange. Sigenda kuziika Baby Deo. Kubanga abantu abasinga bagenda kujja wano bakayinira obuzindaalo, basabe obuzindaalo ku guno omuliro gw'omukume ku National Theatre. Naye mbadde nkugamba nti ggwe bakuyita ani? Siminko. Toyambanga omuntu because of gwenna kyomukola ki. Ennyimba bbiri bajjo. Omuzimu gwa Baby Deo mugabe musamize. Tafudde nga musamize. Nze nzikiriza mu Katonda omulamu, taata wa Yesu, nannyini Omwoyo Omutukuvu. Bwe manga neewayiriza mu kamera wano, Mukama ankole ekikyamu. Tamama wange omuto gwe walekawo. Kubanga bino njogera mazima. Sina era munkoze by'okuleta ki? Kamera. Nti Bannayuganda mulekeranga awo okuyamba omuntu olw'okuba nti alina erinnya oba mulimwogerako ng'afudde, naye mukolanga ekintu ku mutima gwange. Baby Deo ogenze gy'oli, oba ogenze mu muliro kubanga obadde musamize, bw'oba ogenze mu ggulu, nsaba Katonda akusonyiwe. Bajjo alina kyeyakola without a camera, ogongambye wano gobinzijukiza. Ennyimba ziri bbiri ze nakola mu bulamu bwange. Nali mwavu ne ebintu byange Masengere babiwamba, Katikkiro yabiwamba. Baby Deo yagira ku Masengere, nali masiikiini kwa Big Zone, twali tukola akalulu ke Namugonga ka Papa lwe yasembayo okujja wano mu Uganda. Masengere newamba ebintu biki? Ebintu byaffe. Kubanga Masengere bawamba ebintu biki? Twali tukola akalulu ka Papa nga tulina ssente. Baby Deo namumanya. Na promotingayo ennyimba meka? Ne mugamba nti Kawanga yogera kiki ekyakusala luyimba lwa Bajjo. Bwe nafuna alongo namba yamufuula Moses. Lwaluyimba lwani? Kati mbadde nkubuulirira, simanyi lwaki muleese kamera. Mulekerengawo okuyamba abantu abalamu. Nze nalina Facebook page ebiseera ebyo. Baby Deo afudde talina kyabanjaani. Bwe mulaba vidiyo zange ze mbadde nkola naye ku TikTok, abadde apa respect ngaki nga kitaawe. Nti Bannayuganda mugenda kujja mukayanira akazinira ku malaalo ga Baby Deo. Mugenda kujja mukayanira akazinira ku lumbe lwa Baby Deo ku National Theatre. Ne muganya okubeerawo abantu abaki? Nti Baby Deo gy'oli, oba wafudde accident, oba wafudde enjaga, oba wafudde ettaaba, nze simanyi kiwakoze eki. Naye neebaza Katonda mu busamize bwo nakubeererako ki? Nakubeererawo. Oŋŋambye gwe okola ki? Nkumanyi. Onzijukira. Nti kyengezaako okwogera kati mu message wano ekiro, Bannayuganda mwagala nnyo abantu abafu, mwagala nnyo abantu abafunye ebizibu, naye neebaza Katonda oyo yatonda eggulu n'ensi. Sigala kuseera Baby Deo omusango. Kwani bwe yayingira mu yagula amajiini simanyi budubaale, mbadde nga ku TikTok nga abantu mwenda mundaba. Nga muga Baby Deo obanga oli mutabanyi wange. Tuddamu kusamira Sitaani kubanga Sitaani talokoka. Sitaani takwagalangako. Ba wano bankubira Sitaani takola ki? Kati mwena mwena abavubuka abandaba wano, ffenna ffenna ekkubo lirimu tugenda wa Mukama ani? Naye abantu b'ensi eno babi. Baby Deo yayavuwalako n'ankubira essimu n'aŋŋamba, baaba njagala ekyokulya, namuweereza 2,015. Njagala mugende mukebere essimu ya Baby Deo. Nga yalina bafaani all over the world. Gwe nno siseka. Nze mba nga ndi mu kamera nga njogera ebintu ebya ddala, njogera mutima. Nze tisagala bamasiikini ba Facebook temumpa kyakulya. Bino mbyogeza mutima gwange. By the way sirimu byakusaaga. Toseka. Sagala muntu yenna asika mwene embeera. Baby Deo n'aŋŋamba nti uncle gompadde 20,000 bimeka. Naye bafaani bonna be nnina mu nsi teryakoze eki? Bino mbyogera mbyogeza mutima. Muyinza ogamba nti Bajjo atamidde, muyinza ogamba nti Bajjo ayogera by'atakola ki by'atamanyi. Nze sagala sigenda kuziika Baby Deo, sigenda mutoolera mabugo, sigenda mwewana mbu omumanyi, sagala mwesibako bantu balowooza nti munoonya relevance. Naye omuntu yenna ndaba ku bikamera byammwe byonna bye munteze. Muyambe abantu nga bakyali balamu. Baby Deo banga gy'oli kubanga bangambye wagula amayembe, kubanga nze mmanyi nti Sitaani yatuze Baby Deo. Amayembe ge gamutuze. Katonda gwe nsinze yatonda eggulu emmunyeenye eyo ogiraba. Katonda tebamwongerako kintu kiki? Bw'obanga okkiriza mu Katonda tebamwongerako kintu kiki? Naye Bebidde obanga ddala bw'oba oli muliro oligamba nti Bajjo yaŋŋamba amazima. Bw'oba oli mu ggulu oligamba nti Bajjo yaŋŋamba ki? Kakati kye mbagamba mwenna abantuliza mu bikamera mwewa n'ebyaka. Kati kali musinika ki? Bagambe. Ate mwesesa wano mweseka ki? Nze ndi bya serious. Kati bye mbagamba mwenna Bannayuganda abandaba kuno. Mulekerenga okusinikira ebinnya abantu abalamu. Nga temusobola kuyamba bantu. Bapostinze Bebiddewo ng'afudde. Nolowooza nti abadde celeb number 1 ku Bebe Cool baka million. Naye nga temusobola muyambayo wadde kantu muntunuulire mwenna emiwagikazi. Nze kuba sina kye mbagaza mwe Bannayuganda sina kye mukola ki? Nga temusobola kuyamba omuvubuka ekyamuyingiza obusamize yankubira essimu. Tunuulira. Baida bino njagala nakkawa. Nze seegula. Temulaba na vidiyo eno. Seegula mwe munjagale mwe family ya Bebiddewo. Naye Bannayuganda babi. Bamukkiriza munge. Bannayuganda baki? Baagala muntu ali ku maapu. Baagala muntu ali bulungi. Bino ebyamawulire ebisinika ebinnyo tebisobola kuyamba kuwa mmere. Ompulira bulungi kye nkugamba nti gwe Bebiddewo tompanga omukisa gwo ndeka mboneebone emagombe gy'oli naye neebaza Katonda nakolayo ebintu bibiri nzina promotinga longo namba ne Kasuku. Kasuku lwali luyimba lwange ne Kasuku wa ddembe nanyiigira bye mbadde nkugamba Bebiddewo ze sirimba bwe mbeera mu kamera sikola ki? Kasuku wa ddembe FM yanyiga nalowooza munamukubyemu oluyimba ku Bebiddewo ani waje emyaka gyali mabega nnyo nalowooza munaleese omwana alwanyisaani Kasuku. Naye neebaza Katonda omulamu bw'oba ng'ondaba nga maama wange yafa ne taata wange yakola ki? Nayagala Bebiddewo nga simanyi nti alifuuka kino kyali paka waafiikoze ki? Nayamba Bebiddewo nga muyamba nga gwe nkola mu butesakibu buno obw'obupeesa obwa layisi. Nalowooza mukusinika binyo tuli mu kufa. Ate nkuvumya eki? Nayamba Bebiddewo nga mulaba nga ki? Saamusuubiramu. Gero okinyuza mu jjajjaawo ettaala. Saamusuubiramu. Bana siri mu kusinika binyo bino. Ati musobodde kusinika binnyo. Nze bwe mba njogera ebintu ebya ddala saagala kusinika binnyo. Nze mukamera mwe sirina kye mbwagaza. Amazima ga okufa nga mbonaabona nga ŋŋenda ewaka bwe mba mbalimba Mukama nzite nga nkyama ewaka ku gate bankuba amasasi nfe. ADF munkuba amasasi bwe mba nnimba munkuba amasasi nkole ki? Bino mbyogera biva ku ki? Saasubira ku Bebiddewo. Mumpulira bulungi. Nzibiridde bwe nti mutanga nzibiriza. Saasuubira ku Bebiddewo. Gero bitunuze eyo yajjaawo. Saasuubira ku Bebiddewo. Kuba Gerald Kiweewa oli musamize. Ekyenjawukanya Gerald Kiweewa busamize. Namutwala emmengo nga bansaka musayizinga. Why? Buli mukunoonya mawulire ngamba bintu bya mutima gwange. Kati simu osaba yaki? Kati osaba yaki ngamba tulusi. Bajama tubuulire. Kati simu osaba yaki? Ndi mukwogera bintu binduma ku mutima. Kati simu osaba yaki? Buli mukunoonya mawulire. Tukomye bakusaka musikayizinga. Njagala mbuulire amazima. Mbadde nkumanyi. Tukomye wali nga bakusaka. Njogera mu bantu, njogera mazima. Tukomye bakukomodo. Gerald Kiweewa bamugana omusaka musayizinga emmengo ng'alina ekirwadde ekimuluma. Ekimubuuza bwe mba nnimba mukkirize kuba namanyira ba Bebiddewo. Gerald Kiweewa alina ekirwadde ekitawona ekyali kimuluma kibamugana omusaka musayizinga. Kwanza baasala emmengo. Bwe nagula malaya nga Abudu Mulasa ntute ku musinika gannyo. Abajjo bano baveeko si bamawulire. Tubuulire. Kati musirika kyagannyo. Muleka atubuulire bannange. Mwe mugamba nze kabampane omanyi views ze nfunye ku nze. Mulowooza njagala kabampane. Mbabuulira real life abaana abandaba bamanye nti ensi nzibu. Kati osinika ki ebinnyo? Ave naawe. Kati bwe bansaka musayizinga emmengo kuba nali nkola n'Abudu Mulasi ku Shade Bar. Ne tugula bamalaaya ku kkubo. Malaya n'aŋŋamba nti mwana wange siriimu aluma genda emmengo bakole ki? Bakusaka musayizinge. Twalina village boy Abudu Mulasi genda omunoonye. Tutuuka emmengo bamala okunzigyako ekiriba. Gerald Kiweewa afuna bakiyita batya? Gerald Kiweewa afuna okwagalizibwa. Baita gwe mbyogera kubanga omanyi lwaki mbyogera, kubanga omanyi ne Baby Deo. Soka osaze wano kati omanyi. Mbadde nkumanyi obeerawa. Kakati nyagobeera Kyengera. Gira kiwasanga emmengo nga bansazeeko ekiriba. Gira kiwabaga n'omusaka musayizi ng'olobodde bwe yali akola ki? Mbazi bayirayo sirimba. Kakati omusawo angamba. Genda omugambe ennyoko. Mbadde nkugamba. Mbadde nkugamba gira kiwabaga n'omusaka lwaki? Omusaka musayizinga olw'ebizibu byakola ki? Mbadde njagala ogenda onyonnyole gira kiwa akola ki? Akubuulire. Katutuuka emmengo. Bagana okusaka musayizinga ani? Va ku bimalayo ebyetunda. Byebimu ku bimalayo ebyali byakola ki? Gira kiwamanya ekizibu genda obuuze gira kiwa nti babatwalako emmengo n'ani? Nebajjo ne bagana okukola ki? Omusala ye. Kubanga nze bwe nali njingira Kampala 2009 2010 baga nze nasooka okugenda ngobera saka musayizi kubanga nze Abudu Mulasi mwebazaako. Bwe twagenda ku street twagula bamalaya n'Abudu Mulasi ne Village Boy. Bwe twagenda ku gundi, bwe twagula bamalaya ku street, bwe twagenda bamalaya olinga.